Yesu yeebazibwe baganda bange mu Kristo Yesu, mbalamusaako nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Katonda waffe oyo atwagala ennyo. Ekitiibwa n'ettendo kimuddire. Mukama waffe yeebazibwe nnyo baganda bange, mbalamusizaako nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. Era neebaza mwenna baganda bange abasubscribinze, abalayikinze ku channel yange, mwenna abasharinze baganda bange, nsaba Mukama Katonda abampeere nnyo omukisa. Yesu yeebazibwe mukwano gwange olunaku olwaleero nzize okwogerako gy'oli. Yesu yeebazibwe nzize okubaako ebigambo byentegeeza gy'oli. Simanyi oba binaaba byakusinza buli omutukuvu byategese okuba ng'abikugamba. Yesu yeebazibwe kubanga nze nkozesebwa bukozesebwa ng'akazindaalo, naye nga bw'anaaba nnuŋŋamiza era nange bwe ngenda okuba nga njogerako gy'oli. Yesu yeebazibwe omutukuvu. Nkwaniriza Taata omulungi, jangu omamire akamwa kange, jangu omamire endowooza zange. Taata omulungi, mbeeko byenjogera era mbeeko omuntu gwe nzibula amaaso, mbeeko omuntu gwe ndokola mu linnya erya Yesu, okuyita mu kigambo kyo, okuyita mu bigambo by'otadde ku lulimi lwange. Taata omulungi, jangu osomese abantu bo, nange nga bw'onsomesa, kubanga nange sirina kyentegeera yadde n'omulundi n'ogumu, naye ku lw'ekisa kyo Taata omulungi ne ku lw'Omwoyo Omutukuvu tusobola okuyiga byonna. Yesu yeebazibwe, amiina era amiina. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Haleluya, haleluya baganda bange mu Kristo Yesu. Neebaza Katonda ku lw'obulamu bwange naawe. Yesu yeebazibwe. Neebaza Katonda nnyo nnyo nnyini ddala ku lw'obulamu bwange naawe. Ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza. Mukwano gwange olunaku lwaleero nzize okwogerako gy'oli. Nzize okwogerako gy'oli mukwano gwange okuyita mu bujulizi. Yesu yeebazibwe. Nzize okwogerako gy'oli okuyita mu bujulizi. Ngenda kubaako obujulizi bwe nkuwa, naye mukwano gwange nsaba ozibuke amaaso, nsaba olokolwe, nsaba era okyuke okuva mu mbeera eyo gy'olimu. Yesu yeebazibwe. Amannya agange nze Nakake Catherine, omwagalwa wammwe era abatuusaako ekyo Omwoyo Omutukuvu kyatadde ku mutima gwe. Yesu yeebazibwe. Haleluya. Ngenda kubawa obujulizi bwandibanga bufundafunda, naye nsaba Mukama Katonda abeeko omuntu gwakyusa mu bujulizi buno. Yesu yeebazibwe. Haleluya. Obujulizi buno nsaba bubeeko gwe busumulula, kubanga ngenda kweweerako nze kennyini obujulizi. Yesu yeebazibwe. Abooluganda, ng'obujulizi bwe ngenda okubawa nali mbawaddeko okwo akatundu. Yesu yeebazibwe. Nali mbawaddeko okwo ekitundu, naye baganda bange ebiro bye tulimu bya luvannyuma, nga tetulina kubikkirira kibi oba kusirikira ekyo omulabe Sitaani kye yali yatuwambiramu, kubanga bw'okisirikira ne bw'oba wakisumululwamu mukwano gwange olabika nga ataasumululwa, kubanga owulira nga toyagala kukyogera eri abantu. Yesu yeebazibwe. Nabawako ku bujulizi bwange obwa masturbation. Haleluya. Abooluganda, nga bwe nabagamba nti najja ku kyeyo okunoonya ssente. Yesu yeebazibwe. Najja ku kyeyo okunoonya ssente. Ndi mukyala mufumbo era nina abaana. Yesu yeebazibwe. Neebaza Katonda oyo eyandokola, naye nga bwe nabagamba nti nali omuntu eyalokoka nga simanyi mazima. Nali muntu eyalokoka nga simanyi mazima era nga simanyi bulokole kye butegeeza. Nze nga mmanyi obulokole ddiini, nga mmanyi obulokole era ng'omuntu bw'onoogamba nti amwe Catholic, nze nali nkimanyi bwe ntyo. Yesu yeebazibwe. In fact nze omu ku bantu abaali bavumirira ennyo obulokole. Mukama waffe yeebazibwe. Nze omu ku bantu abaali bavumirira obulokole, nga ngamba abalokole balimba, abalokole teboogera mazima, nga nze omu ku bo abaali bavuma abalokole. Naye ate ng'era bye nali mbavuma Mukama nsaasire, naye ate ebimu byabanga bituufu okusinziira ku bye nalaba nga sinnalokoka. Yesu yeebazibwe.
okusinziira ku bye nalaba nga sinnaba kukola ki kulokoka, kubanga nalabanga nnyo kyano z'abannabbi b'obulimba, nga ndaba bagaba obutambaala, nga ndaba bagaba empeta, ne ŋŋamba naye obulokole kati ezo empeta zitegeeza ki? Kale nga siri mu mwoyo sibitegeera, naye nga mbiraba si bya Bwakatonda. Bagaba emiti, simanyi miti gy'omukisa, nga bagaba ebintu ng'ebyo. So baganda bange, nze okulokoka kwange nalokoka nti nalina embeera gye nalimu, ne wabaawo omukyala eyansikasika mpola mpola nansembeza, naŋŋamba jjangu tugende tusabeko, embeera ejja kukyuka, jja tugende tusabeko, embeera ejja kukyuka. So embeera eyo gye nalimu nti nali ndi lubuto olw'omwana wange ow'okubiri, naye bwe nali olubuto olwo lwayitako. Kati olubuto lwe lwayitako kaseera katono, teryali bbanga ddene, lwali luyiseeko okwo wiikisi ng'emu nga lugenda mu wiikisi 2. Kati nze nge sibitegeera, nga nze mmanyi nti omuntu olina okuzaalirawo mu kiseera ekituufu. Yesu yeebazibwe, nga nze kyemmanyi, era nayeeraliikirira naddala okusinga omwami wange ne yeeraliikirira nnyo. Ndi kubajjira butya bwe nakola ki, bwe nayingira obulokozi. Kati mu kweraliikirira ennyo, ate mu kusooka omwami wange alina gye yantwala mu baana abakyala abagaba eddagala, era twafunayo eddagala, naye eddagala lyali lya mizizo. So baganda bange, eddagala egganda si bbi, naye waliwo eddagala ly'emizizo. Eddagala lyali lya mizizo. Yesu yeebazibwe. Baŋŋambye kola bw'oti, simanyi naabira ku kitooke, simanyi kola bw'oti, simanyi naabira ku kintu bwe kiti. Ebintu bwe bityo baganda bange bibeera bya muzizo, ebyo bibeerako obukwakkulizo, ate totunula mabega. Ebintu ng'ebyo biba bya muzizo mukwano gwange. Simanyi tolinaabanga enjuba tennavaayo, simanyi biki. Ebintu ng'ebyo mukwano gwange bw'obiwuliranga dduka ekibi. Eddagala egganda si bbi, naye ate ffe tulifuula okuba ebbi. Enkola gye tulikolamu onoze eddagala egganda kufuna mikisa. Nedda mukwano gwange, eddagala egganda terigaba mikisa, emikisa giva eri Katonda. Wabula eddagala egganda yali tuteerawo okutuwonya ndwadde. Yesu yeebazibwe. Naye bw'olinaabanga gw'onaaba mikisa, mbu munnange kandinaaba enfune emikisa, n'onaaba kayayaana mbu simanyi oyagala bakuyaayaanire mukwano gwange, nga gwe kyekigendererwa kyo mukwano gwange. Nedda mukwano, si kituufu n'omulundi n'ogumu, era obeera olyazaamanyiza Katonda wo. Kakati bamukwano mbajjira eddagala eryo lwe ndifuna, era neebaza Katonda nti eddagala eryo lwe ndifuna nali sinaba nadikozesa, nti nali nga bampadde ery'emirundi egiwererako ddala, naye erimu nga sinaba kulikozesa. Erimu nali sinaba ndikozesa, eddala nali ndikozesezza. So omukyala najja bambi n'antumya, bwalina kawungeezi, omukyala n'antumya waliyo okusaba akawungeezi ku kyaki. Omukyala bwe yantumya yantwala mu kkanisa era bansabira. Omusumba bwe yansabira, ekyamazima natandika owulira ng'omwana azannya. Ekyasinga okuneeraliikiriza bamikwano n'okugenda makubo amakyamu, omwana wange yali tazannya ate ng'ekiseera kiweddeyo, naye ng'omwana tazannya, ng'omwana simuwulirako yadde olunaku lulamba, saawulirako yadde bw'asamba, ate ng'ennaku zonna mbadde muwulira. So baganda bange abaali bazaddeko embeera eyo musobola okugitegeera. Naye eraliikirira nnyo ng'omuzadde, ne ŋŋamba kiki ekyatuuse ku mwana wange, ne neeraliikirira olw'ensonga eyo, n'okusingira ddala omwami wange yeeraliikirira. So bamikwano, omukyala oyo n'antwala mu kkanisa ne bansabira, omusumba n'ansabira n'anteekako emikono. Kaseera ku kennyini we yanteerako emikono, natandika okuwulira okuzannya kw'omwana. Yesu yeebazibwe. Natandika okuwulira omwana ng'azannya, era olunaku olwo lwennyini nakeera nnumwa ne ŋŋenda mu ddwaliro, era nazaala omwana wange nga mulamu bulungi, nga nange ndi mulamu bulungi, ate normal delivery, nga tebansaze
nga sirongooseddwa nazaala bulungi. Ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Katonda kubanga nazaala omwana nga munene ng'era azitowa kilo zaali 5 n'omusawo yanneewuunya. So bamikwano, olwo lwe lugendo lwange. Omwana wange yakula nkawawoona sinalokoka, awo nali sinalokoka. Omwana wange yakula myezi nga 3 ne mutwala mu kkanisa gye bansabira era gye nasumulukukira, ne mutwala ne bamusabira n'aweebwa emikisa. So anentandika okuba nga baŋŋamba jangu ng'okuŋŋaane, tulina wanene ekyoto ky'amaka, jangu ng'okuŋŋaane ng'osaba wamu naffe. Kati wali wayiseewo akabanga, akaseera ako nga nina embeera gye mpitamu nga nnyigirizibwa. Nali mu bufumbo, naye obufumbo obutamanyikiddwa bazadde. Yesu yeebazibwe. Bino abawala bye twefumbiza. Nali mu bufumbo nga tebumanyikiddwa bazadde. Mukama nsaba nsaasire kubanga neefumbiza. Baganda bange, bino byonna mbyogera njagala ofunemu ekyokuyiga mukwano gwange gwe yeetwala mu bufumbo nga abazadde tebamanyi. Nali mu bufumbo nga abazadde tebamanyi. Kati nekijja kiba nti bazadde bange bankyawa, baŋŋumiikiriza akabanga, ne baŋŋumiikiriza ku mwana asooka kubanga bakitegeera naye nga tebalabanga musajja. Ne baŋŋumiikiriza ku mwana asooka, ne baŋŋumiikiriza n'enzaala owookubiri, ate nga buli gwe nzaala mubatwalira ne bamulabako. So kaakati dadi wange lumu n'agamba nti naye mwana wange nkooyo ebyokusabira nkusabidde ekimala, wabula ke kaseera njawukane naawe kubanga wajeema, kubanga wakola obujeemu. Dadi wange n'ayawukana nange mu ngeri ya communication nga tetwogera okumala omwaka mulamba, ate nga dadi yali anjagala nnyo nga nange mwagala nnyo, ng'era we tuba tucommunicatinga saagala tumale, nga tata wange mwagala nnyo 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 ddala, ng'era tulina connection y'amaanyi nnyo. Yesu yeebazibwe. Nawulira nga kinnuma, ne mbeera mu nnaku omwaka ogwo gwonna nako ganze, ne nzigwerera, naye ng'omwami oba nga takiraba simanyi. Nga mmanyi abaami babeera bagumugumu, nti ensonga aba agimanyi naye nga yeegumya. Abaganda bange nabeera mu mbeera ng'eyo, nze ng'ekiro mbeera mu maziga nga nkaaba, dadi yankyawa, simanyi kyakukola. Nze nga gw'olaba nze simanyi ssaala yadde ey'eddakiika 3 nga sigimanyi, era nze nali simanyi Katonda, nga simanyi na bwe nnyina kutandika ssaala. Yesu yeebazibwe. Nga simanyi we balina kusaba, nze mpulira basaba sibitegeera, ne kitaffe ali mu ggulu nga nayo yennyini simanyi gisaba gimalayo. Kwegamba nali omwana atamanyi Katonda. Yesu yeebazibwe. Naye munnange nga bw'amanyi ababe, nange yammanya. Yesu yeebazibwe. Nga bwe yatugamba nti yatumanya nga tetunaba na kutondebwa, kubumbibwa mu lubuto lwa bannyaffe, nange yammanya ekyamazima kubanga nalinamu entiisa ya Katonda naye nga simutegeera. Yesu yeebazibwe. Kati baganda bange, bwe nabeera naye nembeera nga ŋŋenda okukuŋŋaana ku kyoto ekyo kye bampitako, bwe baatugamba okuwaayo ensonga zaffe, nawaayo ensonga yange eyo bagisabire. Era olunaku lwe nawaayo ensonga yange lwe lunaku lwe nayatula obulokozi. Naye ekyamazima nayatula obulokozi nga sitegedde bulokozi kyeki, nga sitegedde, wabula nayatulira mu kigambo ekyali kimpeereddwa ekyanzizaamu amaanyi. Naye ndabanga nja kuwangula wano olw'ebigambo byenkoze ki byempulidde, nenziramu amaanyi neŋŋamba olw'ebigambo bino nteekwa okuwangula mu linnya erya Yesu. Olwo ntandise nange okwogera ku ki? Ku linnya erya Yesu. Yesu yeebazibwe. Ntandise nange okulwanira mu Yesu wange, olwo musembeza kumpi. So bamikwano, naye nga simutegeera bulungi era nga simanyi kulwana lutalo. Nga bwe mbagambye nga simanyi na kusaba ssaala ya ddakiika 3 oba 5. Yeewaawo.
Yesu yebazibwe. Kati bamikwano we nalokoka omusumba n'aŋŋamba nti yabikuliddwa ekyamazima, n'aŋŋamba omwezi ogujja mugenda kukyala era omwami wo bagenda kumulaba. Neebaza Katonda ku lw'omusumba, neebaza Katonda kubanga yanzizaamu nnyo amaanyi, yanzirizaamu ddala amaanyi, era nkwebaza nnyo musumba nkwebaza nnyo. Weebale nnyo omulimu ogwo gwe wakola. Mukama ayongere okukozesa, akuwe amafuta mangi era olokole emyoyo mingi okuyita mu mbeera bwetyo. Weewaawo ŋŋamba nti nali sitegedde mazima, osanga nze saateekangayo nnyo mwoyo okuyiga bwakabaka bwa Katonda, naye nga omusumba yansabira n'ayogera olunaku n'ennaku z'omwezi. Ekyamazima kyatuukirira, naye nga nze gwe babigambye nagendayo omwezi gwali gwa 11, gwali gwa 10 we nayatulira obulokozi omwaka 2018. Yesu yebazibwe. Omwaka 2018 we nayatulira obulokozi omwezi ogw'e10. Yesu yebazibwe. Naye omulokola atategedde mazima. Kati ogw'e11 ng'omusumba bwe yali akyogedde, twagenda ne tukyala, naye enkyala eri yali yeewuunyisa abooluganda. Twali tetulina ssente era nze nagenda mu maaso n'okugenda okukuŋŋaana n'okukkiriza Katonda, nga nze nina kimu kukkiriza naye nga simanyi kulwana lutalo, nga simanyi kusaba, naye nga nina okukkiriza, nga mpulira n'amaanyi ag'okukkiriza nti nno kirina okubeera, naye ng'amaanyi ag'okulwana olutalo sigalina. Mbukufukamira ntandika okusabira obufumbo bwange nga sibirina, nga sibimanyi, ng'era simanyina wakutandikira, ng'omwoyo w'okusaba simulina yadde n'omulundi n'ogumu. So neebaza Katonda nti mu butuufu teyanjiwa. Yesu yebazibwe. Teyanjiwa era Mukama yatema ekkubo we lyali litalifa, abaali batalina 10 yadde n'ekimu, ne tusobola okukyala mu mwezi ogw'e11 nga musumba yalangirira gwa 10 nti ogw'e11 tugenda kukyala, nekibanga bwe yagamba. Yesu yebazibwe. So bamikwano bwe twakyala, kukyala kwali kwa kitiibwa nnyo ddala, ebintu byaliwo nga biwera. Ekyamazima abazadde baasanyuka, n'abantu b'okukyalo baasanyuka, muwala waabwe aleese omwagalwa. Yesu yebazibwe. Era neebaza Katonda olw'ekyo. So bamikwano bwe twava eyo wayitawo omwaka mulamba, ng'era sizzeeko waffe, ne ntandika okugoba ebyokujja ebweru okukola ng'embeera si nnungi yadde, nga nnina okupatikana, ate ng'omwami wange yalina embeera naye gy'ayitamu, ng'alina obukosefu obutamuganya kunoonya mirimu. Yesu yebazibwe. Kuba omwami wange yagwa ku akisidenti emyaka mingi egiyise, bambi n'akosebwa nnyo era n'abanga emirimu gye gikola ki, gitaataaganyizibwa. Naye akaseera kano neebaza Katonda nti asobola okukola, weewaawo emirimu teginnalabika, naye nzikiriza nti Mukama Katonda akyatema ekkubo we litali. So bamikwano, nzija ku kyeyo okukola, ntandika okukola abooluganda omwezi gwange ogusooka nga sirina ssimu awo nga sinakwata ku ssimu gye bayita eya seereza nga sigirina, ng'era sigikwatangako. Yesu yebazibwe. Nga simanyi WhatsApp ebeera etya, mpulira biwulire. Kati bamikwano nga ngenda nfuna essimu, nga ngenda ku mpewo, ngenda ku mutimbagano, nga ngenda ku wifi ate ali ku y'obwereere, nga ngenda ku buli mukutu gwonna, YouTube byonna
nga omanyi nti omuntu wobanga wagendako ku ssomero akatonotono ebintu ebimu bikwanguyira era essimu yanyanguyira nti ebintu ebimu nabyeyigiriza neŋŋenda buli wamu nga ntuukawo nakyala ku buli mukutu ogwo emikutu egisinga nagikyalakyalako YouTube ezo Facebook byonna nga ŋŋendayo. Yesu yebazibwe. Kakati bamikwano mbajjira obujulizi bwange buli bwe buti, mulimu ekyokuyiga, mulimu okusumululwa, mulimu byonna. Yesu yebazibwe. Kakati bamikwano wali wayiseewo emyezi nga 3 kwena, emyezi nga 3 kwena nga maze ofuna essimu, gy'emyezi nga 5 nga ndi ku kyeyo. Bamikwano ntandise ofuna emikwano, ntandise ofuna zi groups, ayina essimu, ntandise ofuna zi groups ze nasooka okufuna nga tezirina mulamwa nga zansi. Yesu yebazibwe, ng'ebintu ebipostingibwa nga byansi nnyo. So bamikwano nayonooneka, kankyogere bwe ntyo, nayonooneka. Natandika okuba nga mbeera ku YouTube ku firimu za nsi nga sirina na kigambo kya Katonda kyempulira, sirina kigambo kya Katonda kyensoma. Nali simanyi nti nno ne ku ssimu kuliko Bayibuli kubanga nali sajja na Bayibuli, naye nga simanyi nti ne ku ssimu kubeerako app ya Bayibuli nga sibimanyi. Engeri essimu gye nali nga naakagifuna kugamba nga sirina na budde bwa kigambo. Yesu yebazibwe. So bamikwano nga mbeeramu eyo embeera nfuna emikwano kati eyo ku Facebook gye tutagalira nga nfuna omusajja nsaba friend request nenjikkiriza, n'abaako group gyanteekamu eya WhatsApp nga eri fanefane ekyamazima nga si ya bwakatonda n'omulundi n'ogumu, ng'era ebintu byako bya buseegu ng'ate abaliko bye banyumirwa, era nga bw'opostingayo ekyobwakatonda gwe bakuyita musiru. Kati ng'olina naawe opostingayo ekyobuseegu osobole okubajjaamu. Yesu yebazibwe. So bamikwano nembeera ku group eyo, wayitawo omwezi nga mulamba omuvubuka n'atandika okunkwana. Omusajja n'atandika okunkwana ne mugamba munnange nze ndi mufumbo. Nali muntu era ndi muntu ayagala nnyo okubuulira amazima nga tonnaba kwogera ky'oyagala na kuggusa ky'oyagala, nze nkubuulira amazima. Era namugamba ndi mufumbo, nina abaana bwe bati ne bwe bati. N'akikkiriza. Ne mugamba nze kankubuulire omwami wange mwagala nnyo. Omanyi abakyala abasinga bonna bwe batyo bayogera nnyo ekintu ekyo, omwami wange mwagala nnyo, nze sisobola kumugattika. Naye munnange okyogera nga tolina maanyi gakulwanirira, nga n'omulaba akuli awo kumpi akuba obwama. Yesu yebazibwe. Ate omuvubuka we yannemerako neŋŋaana. Yamala omwezi mulamba nga nkwana nga ŋŋaana. N'amala n'agamba wabula mu bakazi be naasisinkanye nsanzeeyo ggwe, nga toli mwangu, nze sikwanangako musajja mukazi n'akola ki? Nannemwa. So bamikwano nembuuza ku mukwano gwange, munnange tubeera n'emikwano nga gyansi, ng'era amagezi gagenda okuwa gansi. Bwe namubuuza ne mugamba mukwano gwange nsaba kunnyinnyonnyolamu kumpa bulamu, waliwo omuvubuka nnemeddeko naye nkole ntya? Nze ndi mukyala mufumbo, omwami wange nze simukiitingangako era saagala mukiitinga. Saagala ate kulimba muntu nti nkwagala ate nga sikwagala, nga bye ŋŋamba mukwano gwange olwo nzize kumpa ku magezi. Muwulire emikwano gye mukwana baganda bange. Mukwano gwange yaŋŋamba nedda Kathe naawe tobeeranga fala. Konze wangi tobeeranga fala. Manya nti oli ku kyeyo, teri taatawo, teri mugandawo, teri maamawo, teri mwanawo, teri mwamiwo. Kkiriza omuvubuka akutwalirize ku kyeyo. Bannange emirimu gy'eno ova mu kiyungu ng'okwoyekwoye wenna nga bakunyiizizza, nga weetaaga omuntu akuwooyawooya. Bbaawe abeera yeebase. Emirimu tugikola ne tunnyuka kiro. Abasajja baffe be twalese Uganda nga beebase. Kati omwami we anaakuwooyawooya ddi, anaakubudaabuda ddi? Awo omwoyo w'obusiru najja. Nze muyita wa busiru kubanga teyali wa magezi. Omwoyo w'obusiru najja n'aŋŋamba Kathe, muwala kyayogedde kyandiba nga kituufu. Kkiriza omuvubuka akutwalirize ku kyeyo. Munnange nga nzikiriza omuvubuka.
ng'emukkiriza era nze mu mutima gwange nga ŋŋamba no sikola ki simwagala era mukkiriza kuntwaliriza kyeyo munnange nga tutandika bigambo nga bwe mubitegeera byonna nkwagala nange nkwagala bulabula ne kasasiro yenna. Yesu yeebazibwe. Kaakati omuvubuka ng'atuuka ŋŋamba munnange I need your selfie. Selfie gy'ayagala tayagala face yange wabula ayagala private parts zange. Nagaana era nakyankalana era nanyiiga. Yesu yeebazibwe. Yesu yeebazibwe. Nagaana nakyankalana nanyiiga. Omuvubuka n'akwata mpola ne wayitawo omwezi nga mulamba. Bamikwano ne mmala nenzikiriza. Simanyi kyoyo kiri we kyansika. Namala nenzikiriza kati nga nange neegomba ebyo byempulira bye bagamba okwematiza nga nange neegomba okubiraba bibeera bitya kati ng'ate ono abiŋŋamba ye kafulu. Yesu yeebazibwe abinnyinnyonnyodde byonna so bamikwano natandikira mu ziserefi. Nvudde mu ziserefi nzize mu zividiyo. Yesu yeebazibwe. Ekiddako muba mukitegeera awo bamikwano ng'omwoyo gusenserera ddala, omwoyo gw'obwenzi, omwoyo gwa masturbation. Nga ntandika okukola masturbation, nze nakolanga masturbation baganda bange, nga ntuuka n'okukola emirimu nga mpapiriza nziruke nkole masturbation n'omuvubuka ate nga munnange ye abeerawo essaawa yonna ng'abeera nninze. Yesu yeebazibwe. Nga ne bw'abeera ku mulimu at least yeetooloolamuuko eddakiika eziwerako awo ne tukimaliriza ku phone sex. Yesu yeebazibwe. Munnange kankubuulire mwana gwe gwakola masturbation oyinza okulowooza nti just kya ssimu naye mu nsi ey'omwoyo olina emizimu gye weegatta nagyo. Bamikwano kambabuulire bwe neegattanga n'omulenzi ono nze kankyogere bwe ntyo bwe nakolanga masturbation n'omulenzi ono natuuka okuba nga mpuliranga waatali siwulira mirembe ng'era nze bwe mmala essaawa eziwererako ddala nga soogedde naye mpulira bubi ate nga naye kiriya kifuula kya buli kaseera buli lunaku akyetaaga. Yesu yeebazibwe. Buli kanaku ayagala okulaba ebitundu byange ebyekyama. Yesu yeebazibwe. Era nakoleranga ddala ebintu ebyo nensiriwalira ddala nempungira ddala mu masturbation. Yesu yeebazibwe. Baganda bange nakola masturbation ndoozanga nenva mu kumukola nenfuuka nze kikolwa kwega si nze nkikola wabula kati nze kikolwa. Yesu yeebazibwe. Omuvubuka n'abeeranga mu butuufu buli kaseera. Yesu yeebazibwe. Omwoyo guli kumanya gwannyambala natuuka ekiseera nempuliranga nninga omuntu ali olubuto era nga mwemboozi ze tunyumya mugamba naye okimanyi nti ndi lubuto. Mwegendereza ebibooziboozi bye mwenyumisa bamikwano mu nsi ey'omwoyo kinywera. Namugamba